Atumutu oluvanyuma olw'eggwanga eri Amerika okuvaayo n'eryo yongera okulaga obutali bumativu bwalyo eri jeno yoweritibwa bulwa Museveni ate ne gavumenti ye ku kikolwa ekyokuvaayo Atumutu ne bajjawo United Nations Human Rights Commission mu ggwanga lino ate kyaddaaki Amerika ng'eyita mu ambasada waayo omukyalo oyo Natalie Brown bavuddeyo ne balangirira nga bagenda osindika ba delegates abagenda okubanga bawerako basobole okujja ate mwatu babeko engeri gye bateseganyamu ne government eba nnyonnyole ensonga lwaki ate mwatu bavuddeyo ne batesa oba ne bakonkludinga okuterminatinga contract eya United Nations Human Rights mu ggwanga erya Uganda ekikolwa bo kye baganye okukkiriza ne baganira ddala okiteekako omukono ne bagamba nti kiba tekiriyo ensi ebeeruzinze kye bayita demokrasi omutandika okuggyamu ebitongole ng'ebyo ate tujjukira bulungi nnyo n'ekitongole ekya DGF nga kyo kyali kiteeka omusimbi mu demokrasi ate nakyo mwatu kyalemererwa ekigamba mwatu binsobedde eggwanga lyammwe linfuukidde akayinja mu ngatto era nakyo nekyabulira eggwanga erya Uganda naye nga tulinze tulabe Amerika kikyegenda okubanga ezzaako oluvannyuma lw'osindika bano ba delegates mu nsonga z'okubanga bateseganya n'eggwanga erya Uganda ku kikolwa ate tibwabulwa ne gavumenti ye kye bakoze okubanga mwatu bajjawo Human Rights Commission oba United Nations Human Rights Commission mu ggwanga erya Uganda. ProGen Media likinga, commentinga, era subscribinga.